I'm challenging him to be a man, a politician, and a honest person. That he's under contract to represent Nyendo Mokungwe as a new member of parliament. And he's sitting on the commission to represent us, the opposition members. And the political parties that are in parliament are known on the opposition side. The political parties in the parliament that are represented on the commission are known. They are PPP, GEMA, DP, UPC, FDC, and NUP. We are 6. There is no party here called the DA in the parliament, at least. So it is his constitutional right to associate with the others and form a political party. But he should also respect the rights of others. Like, I should be represented on the commission by somebody who is truly my representative. Don't impose yourself on me. So let him resign these positions and give NUP an opportunity to lead the opposition in the parliament. Because people have never voted for DA to be in the parliament of Uganda. So there is no way he should continue representing us on the commission when he is no longer one of us. He doesn't attend our meetings. He doesn't even greet some people. So how can you represent me when you cannot associate with me? 2, the people of Mukungwe voted for NUP. If you are no longer part of NUP and you trust and you want to tell everybody that what you are doing has been endorsed by the people of Masaka, go ahead and resign. Let's have a by-election in Masaka. You win back the seat. Otherwise, for issues of him joining with the others to form a political party, that is their right. And I don't begrudge them. I don't blame them. If it is right with them, let it be. But he should not use it again to deny us representation, to deny the people of Masaka representation under NUP, which they voted for. That is the only fair thing for him to do. If he's following the constitution, it is only within the last year of parliament that he could do shift from one political party to another in the last year of parliament. So he can say, yes, this is not a political party, but once you constitute yourself and launch yourself with colors and even start signing members, then you can't pretend that you are still in NUP. When you go outside and hold rallies attacking a political party that sent you on the commission to represent it, that gave you the ticket that brought you to parliament, then that's not fair. I'm only calling for us politicians to be honest. The honest thing for him to do is either to leave the issues of DA until the last year of parliament, or to resign from the positions he's holding on behalf of NUP. Let him be man enough. For me, people have been accusing me that I deserted my friend. It's not true. The truth of the matter is that my friend deserted me. He deserted me because he was one of the major players. He was one of those people who really moved me to join NUP. So, but we are all the people who cannot go on moving every other day. Misunderstandings are supposed to be there in every political party. They do exist. Like for me, I wouldn't have left DP if Mao had not hijacked that party and taken it up to Museveni. I would not have left DP. I only left because there was no DP to associate under. So we went to NUP. We are in a constitution amendment exercise for whatever thing that you don't really support. If you have any issues with anything in the NUP, we are in a process where you can propose changes. So belittling individuals in a political party, trying to behave as if you are seeing Mr. Kyagulanyi for the first time, it is even absurd that somebody, you associated with someone, you went together in the polls, you were his deputy,
and then today you wake up and say tetwagala bayimbi. You are accusing people of being homosexuals and you are talking about a man with a wife and children. This is very unfair. All of us in NUP here voted for the bill. We were never punished in our political party. Kati babijjawo ebyo bye bagamba mbu nno bo bavudde mu kibiina lwa busiyazi. So. All of them, they came here and the name of the Sewungu and the who? Naluyima to head the Government Assurance Committee. They refused to move. They used the numbers in NRM. So it is as if NRM, through our colleagues, is also taking over the opposition. They want to be the leaders of both the government and the opposition, which is unfair because NUP is not leading the oppositionist side because of favors, but because when we went to polls, at least the official results showed that we had the second position. That's why we are leading the opposition. So I still think that my colleagues will come back to senses and return to NUP and we build this party. Or if they are really in separating with us, let them go once and for all. Naye tosobola gamba nti omuntu mubi fe Abaganda tugamba nti mpokya abijja n'ebibye. Ekibiina bwe kiba ekibi n'ebyakyo byonna ebirala biba biki? Naye oli eno oli mu mmotoka eriko enamba emyufu bakubira saluti bakola ki? Oli commissioner ate abakutadde mu commission ate obagamba nti nno babi. Gwe obaagalako bintu so nze manyi nti ng'ebibiina byonna ebirala we biri n'NUP erina ensonga zaayo naye nze manyi nti waliyo oluumu ey'okwetereza. Ne we baali mpise saaligenze kubanga bino si byakwerimba, waliwo byenzikiririza. Omanyi bannabyabufuzi ekibatambuliza awamu sigamba mbu beeyagala ku bya feesi. Bannabyabufuzi ekibatambuliza awamu kubeera nanzikirizeemu ku by'obufuzi, to expound the same ideology. Kasita omuntu mwawukanya endowooza y'ebyobufuzi nga mwawukana saate si musango sina lutalo. Nze ndi wa NUP, banange nabo be bansookayo era be bansikiriza n'okusikiriza, in particular Oweekitiibwa Sseggona naye era nga Mwami Mpuuga ajuliriza ne batunnyonnyola ensonga lwaki mu kiseera kino naffe bannabyabufuzi abakulu twali tusaanidde okuyimirira emabega wa Honorable Ssentamu Kyagulanyi olw'okuleeta amaanyi amajja mu struggle, era ebigambo ebyo bye baatugamba ne tubigula era ffe tukyayimiridde. Kakati bannaffe bwe baali babivaako, Mwami Mpuuga bwe yali abivaako, nsonga zaali ziri ku ye nga muntu era twafuna omukisa ne tutuula ne tuzoogerako. Nze bampita mu ngeri ey'enjawulo ng'omuntu ali siniya, ne ntuula mu miitingi eyo ne twennyonnyolegana era ne tuvaamu nga tukkiriziganyiza. Mu butuufu waliwo n'omuntu omu eyali agezaako okugamba Mpuuga ajja kuva wano ebyo abiveeko. Mpuuga n'amugamba nti sirika mangu gwe nambeshe, nze sirina maanyi nga singa kibiina kyaki kya byabufuzi. In fact mwabalala mwenna mugende bino ebintu mubiturekere, nze vice president ne president wange ne twesika mikono ne tuva wali nga tukkiriziganyiza teno ye plan era nze awo wenkyali. So tewaaliyo nsonga yonna ekwata nti nno oba ekibiina mu constitution yakyo kigamba nti tweyisa bwe kiti nti munnaffe kye yagamba nti ekyo mu constitution y'ekibiina sikkiriziganyiza nakyo. By the way nga tulina mu mbeera yakutereeza ssemateeka wa kibiina nga kitegeeza nti wabaawo n'omuntu alina any ideological point gy'atakkiriziganya nayo mu process eno ey'okukyusa ssemateeka waddembe okukola ki okugireeta nayo neetereera.
kakati era kyemuva mulaba n'abakubye bendera ze nalabye zabadde mu kifaananyi kya muntu oyo politics nasembayo mulaba ku Obote ye yalina enkola ey'okuba akatweke mu bitengi n'abiwa abantu so ffe twamanyira politics atakulembeza nti nno bantu baki tugamba ensonga ezatugatta zizino nti Uganda ekulemberwa bubi nti abakulembera Uganda bava dda ku nkola ya ssemateeka nti tulina obuvunaanyizibwa buli omu okusooka okweresa ebibye tugatte amaanyi tugende tusooke tweterereze eggwanga lyaffe like nti our nation, our country is under captivity. Now we have a duty and obligation ekintu mwe tuinvestinze obuvubuka bwaffe bwonna ffe abamu ne bannanga abo obuvubuka bwaffe bonna tubinvestinze mu kintu kino nga tugamba Uganda tulina okulaba ng'eddayo ku musingi constitutionalism, rule of law and democracy tubiteeke wano mu Uganda era ekyo kye twasituka okulwanirira kakati gwe bw'ova ku ekyo n'otandika okulwanira ebirala nze munange gwe oba onvuddeko sinze mba nkuvuddeko gwe oba onvuddemu sinze mba nkuvuddemu contradiction gye basosokola yeyo okwataakinga abantu nti bayimbi nti baki balaasi ate ne bagamba nti bannange kye tusookeddeko tukutte ekyennyanja ekinene kiikino nga kirimo even more than what they were saying to have hated about Nuupu. Bye beekoze wali byabadde bibi nnyo n'okusinga bye bagamba bye badduse so kwegamba ekyo kitegeeza musajja ayogeredde awo eriiso ly'omukulu awadduka lawe walaba persistence ne consistency eri munnabyabufuzi bw'obanga ekintu ogamba nti kikyamu kibeere kikyamu naye gwe bw'obanga omukono ogumu gusonga mu kintu nti kikyamu ate omukono omulala nga guwerokaminga n'ekisinga nawo ffe tetubeerangako na Kyagulanyi nti twamwendosinganga muyimbi tweyendosinga munnabyabufuzi munnaffe omukulembeze eyasobola okutrattractingira a particular generation of Ugandans n'abakkirizisa nti nabo balina role to play in the liberation of their country. It's just so happened nti omuntu oya omulimu gwe gwa buyimbi nganze bwe ndi munnamawulire naye bw'ogenda ku muntu ng'omunoonyezaayo lwagamba mbuno onoonya mirror image effect ku Kyagulanyi by the way si kituufu si buli muyimbi yenna nti alinga Kyagulanyi si buli muyimbi yenna nti alinga Kyagulanyi kubanga nze kyemanyi mu politics naddala ow'obukuusa bagamba if you want to fight someone if you read the 48 laws of power they say if you want someone to fight somebody you create a mirror image effect on him like bw'olaba kapa n'ogiterawo endabirwamu bwe yerabamu n'etandika okwerwanyisa that you fight your image kyebaagala. But I think Kyagulanyi is not like Gun. For all intent and purpose, Kyagulanyi no musayininge banjawulo naye nga bwegambye mu Nuupu eyo waliyo omuntu abantu betwalonze okwogera ku nsonga ezikwata ku oyo omusayininge bajja kubabuulira nze ate kati nze ndi mukazi mukulu nja kuba neeryazaamaanyiza okwogera ku muntu oyo omwana wa bendi muto well ne batandika ekibiina ky'ebyobufuzi ekyo kyo buli muntu wa ddembe naye eky'obuntu bulamu bw'osalawo okutandika ekibiina ky'ebyobufuzi oba okuva mu kyobaddemu oyingira ekirala ng'olina ofiisi mw'otudde ku lw'ekibiina kiri ye ofiisi ogireka n'oddayo eri abalonzi n'obagamba bannange mwanonda wano nga ndi NUP naye kaakati nafuuse wa kibiina kino obwo bwe bwesimbu olidde kaakati awo n'oddayo abalonzi n'obawa omukisa oba okusalawo oba baagala okukiikirirwa omuntu alina endowooza eyiyo kuba kono tetuliwo ku lwaffe tuliwo ku lw'abalonzi nti abantu b'emukono nze bansindika wano baali baagala kukiikirirwa muntu w'NUP okiraba olunaku lw'eŋŋamba nina eddembe lyange NUP si kyakwagadde ŋŋenze wano
mba nina okuzaayo ekifo ky'abantu b'emukono nenziramu nembasaba nembagamba bannange kati nafuuse wa kibiina kino munzizaayo mu paalamenti bwe bakkiriza nenzija wano bwe batakkiriza nesibasala ki nsawo ate mu ennaku zino ne tugamba waliwo omwaka guli ogusembayo ogw'omuntu asobola okukola ki okukyuka naye wakati wano oli under strict requirement okukiikirira abalonzi nga bwe bakulonda so kakati ekyo kyokka nze kyendabamu ng'ekitali kyaki kya bwenkanya naye ekyobwenkanya nti omuntu waddembe okola ekibiina kyebyobufuzi ne banne bwe bakkiriziganya nabo ebikikwatako ebyomunda byesimanyi kubanga manyi mabika alina ekibiina kye bayita SDP bwanika alina kye bayita PDP ate ye wanuupo wano ani omulala kugamba engeri gye beegattamu sibitegeera oba bo babitegeera kati bali nabo besimbawo ku bwa pulezidenti nga webagwa kati bazze nono gamba oluusi ngenda nembuuza nti oba nze sibitegeera ng'ennaku zino natandika okubeera omunafunafu mu byobufuzi kubanga nze ndabanga abantu abakuŋŋaanya nze for the first time wendabye omuntu ng'asayininga nti wuyo asayininga omuzannyi mu political party nti gundi asayininga gundi ajja muwagire fango nisimanyi gamba byonna bineewuunyisa naye bandaffe baleeseyo enkola ya politics empya nti enkola ya politics wa opposition alwanyisa opposition eyo nayo ki mpya bakati olaba tubadde wano nga fena tugamba banaye tukuŋŋaane ng'aba opposition fena nga bamemba ba parliament twogere ku feeti ya Dr. Kizza Besigye naye n'abantu baffe abalala bangi nabadde mu kkomera nensanga abantu bangi nnyo kwegamba kooti marshal kati esinganeka n'akakooti ka meeya ka KCCA ekamenyeewo manyi luli akakooti ka KCCA ako ke kabadde kasingana okuba n'abasiba abangi eruzira kati kooti maaso sebe ekyo ekitiibwa yakyeddiza abantu baffe bangi bavundira luzira wali ku kooti gye basalawo edda nterina buyinza kuyingira mu nsonga z'abantu baki ba bulijjo kakati bwe tugamba ntukuŋŋaane mu ekyo gwe nga tojja naffe kakati tetumanya woosambira ate nga ffe abamu tukkiriza nti mu Uganda mulimu sayidi bbiri ne bw'oba wa kibiina ki ne bw'oba wa kibiina ki at the end of the day mu Uganda mulimu sayidi bbiri eyabayagala status quo esigalewo n'abakooye eyo embeera era nga bakolerera eyo embeera ekole ki eveewo tewaliwo ya wakati awo so olina okusalawo ng'oyingira ebyobufuzi sayidi kweza ebbiri ogenda kubaawa naye tosalawo mu kwogera bwogezi ebikolwa byo bye bikulaga nti nno ne gwe bw'ojja n'okola omukolo omunene ennyo n'oguvaako nga toyogeddeeyo kizibu kyonna ku bali mu buyinza kye bakola naye nga ogenze ku bantu n'ogenda ne mu biri pasono n'ogenda ne mu kuwaayiriza kwegamba oyo politics kika kipya era neesunze okukirabako n'olwekyo mawu mwetikidde obubaka asayininga abantu bano bagende Christmas bagirire ewaabwe bambi omuntu abadde mu kkomera myaka 2 bagambye sigini kyayo yemujja mu kkomera lwaki odirdalinga bambi ne justice so ekizibu kyendabye wano it's about justice it's about the infrastructure very poor structures very poor conditions ndabye akawunga nkaliddeko ne kannema ne mukama wano tekayita n'omuntu alina embizi ye ng'agisaasira tagiwa kawunga kendabye wano wabula babadde bagezigezaawo bwe balabye nga tujja ne bateekawo ku muceere awo omufumbo ogw'amangu awo naye era akawunga kali kamaze ne kabaloopa nga weekali wali kyetuwulidde nti ekyemisana bakirya ssaawa 3 ez'okumakya ekyeggulo bakirya ssaawa 7 ez'emisana ku ssaawa 9 n'ekitundu ne bagenda beebaka era ffe tulese bayingidde kwebaka naye ng'obusenge bwe babasibiramu beebake madukundu temuli mpewo ate balimu bangi nnyo so tulabye ne kubasibe abantu bakajubi tumulabye yakuwa stroke
mujjukira musango gwa Kajubi tumusabira n'atuddamu nti bannayuganda tubagambe nti beesabire bokka n'abaana baabwe ye muntu omu nti yesu okumusabira si kibi n'ekisinga obulungi bannayuganda buli muntu yeesabire n'abaana be kubanga n'eggwanga lyaffe lyonna awamukomera enjawulo nti ye ali muli nefunda naye ye bw'atunulira Uganda yonna komera ate n'atugamba nti mwetegefu okubeera mu komera okutuuka nga kyalwanirira kisiddwamu ekitiibwa ekisooka nti yakwatibwa mu bumenyi bw'amateeka ekyokubiri nti asimbiddwa ne mu kkooti ya bumenyi bw'amateeka nti si mwetegefu kukyusa balooya be beebo era bwe bagamba nti nno looya we tebamukkiriza mukyala Martha Karua kulembera ajja kusooka alwana olwo olutalo olw'okuba nti awolerezebwa abo balooya bakola ki bayagala ekirala nga bali wamu ne mukyala we ne batangaaza nti bo sigamba mbu baagala kusinkana mwami Museveni bamwegayirire bo tebalina kye bagamba mwami Museveni baagala bwagazi sisitimu ey'amateeka ekole nti bannansi abantu ba bulijjo tebawozesebwa mu kkooti z'amagye era si mwetegefu kwewolezaako mu kkooti y'amagye wadde ogisaba okumweyimirira kuba nakyo kimenya amateeka ayagala zibweyo mu kkooti gy'ateekwa okuwozesebwa yava dda mu kkomera emyaka 2 yava dda mu magye emyaka 2 egisukka mu 2 egiyise era tasobola kuwoleza mu kkooti y'amagye kati bw'anaddayo okuwoleza mu kkooti entuufu alyoka yeewozeeko emisango ffenna tumanye ebyali e Kenya era byasuubira nti buli muntu yenna agenda kumanya nti byali bya bulimba bya kupaatiika bya kugezaako kumulemesa demokrasiya nenno nze nga minisita wa internal affairs ekintu teye ekikulu kyembadde muvunaanyizibwako Dr. Besigye ebyo bikwata ku musango balooya be bajja binnyonnyola naye nze kibadde kinkwatako kwe kulaba mbeera ki mwali wano era aba prison bantutte ku kasenge namba 18 namba 8 mwasula mulimu akatanda kalinga akatandaalo bwe kati kafunda nnyo omuntu yeebasaako kabiriza akatanda kafunda bwe kati n'akasenge nako kalinga 1.5 meter mulimu akatanda ne kabulangiti n'akafalisa akatini ennyo era eyo yonna abasibe bazinga bulangiti nga 4 ze bebakako abo nno be bali mu kiraasi eyo ndooza ye Sheraton yeno obusenge bufunda nnyo buli mu ddukundu bwe buli obwazimbwa ku mirembe gya 1900 empewo tetambulamu bulungi mulimu kwegamba olaba nga saturation y'empewo si nnungi mulimu ebbugumu lingi eyo section erimu abasibe 18 nga 3 bokka be basalire 15 bali ku remand kyensanze nti kubo abaliyo be bannuupu ababadde mu diaspora bannanuupu abamu babakwatira Kenya omu babiri babakwatira Kenya abalala bali be South Africa nga bazzeeko kuno abaddukanya nuupu South African chapter ne babasibe eyo okuva mu 2021 kitwewuunyisiza bali eyo munda babasibidde eyo be bamu kwabo abali eyo ku side Besigye gyali basanzeeyo bambi nga banakuwavu naye bo bagamba tebalina buzibu ku prison aba prison tebalina kye babakoze wabula ebizibu ebiriyo lw'okuba nti ekomera funda emmere embi enkola yeeri yennyini ey'abafuzi b'amatwale n'amakufulu geegali agedde agakuusiira kwegamba kibi nnyo okuba nga tuli mu mwaka 2024 mu kyasa ekya21 ng'abantu bakyabasibira mu makomera ge baasibirangamu abantu mu myaka gya 1800 ng'abantu mwe bakyasibiddwa abasibe wano bali mu 3,000 ne bali mu kifo ekyategekerwa abasibe nga 1,000 kwegamba embeera yo mu komera mbi nnyo butoilets buli obukadde obwedde obwakuusiira naye okasanga mu wodi mujjudde abantu naye nga balina butoilet bwe buti bubiri muwunye ekivundu byatasobola kunenyeza makomera bo bano abamakomera beera basiimuula naye nga mwe basiimuula mukadde tugenze mu ddwaliro nga flowa yokka eringanga oba ekiraalo naye ng'olaba bambi abasirikale b'amakomera n'abasibe baabwe
beerwanako okulaba nga babeerawo mu mbeera eyo enzibu. So tutandika butandisi tugenda kulambula amakomera gonna mu Uganda. Ekisooka tunoonya abaana ba NUP abaasibirwa obwerere tubamanye mu makomera gye bali, kubanga abamu kye tulabye betumanyiiko be batono, abali eri munda be baki be bangi. Kakati naye n'ekyokubiri bannayuganda bonna ekirungi okwekebeza siriimu, omuntu ne yeekebeza ng'akoze eki ng'ayagadde ng'afunye ne counseling. Naye bo bagamba balina eddagala baba bagenderera omuntu bamujjanjabe, ne tukirabyemu elementi y'okutyoboola ki eddembe ly'obuntu. Naye tutandise butandisi, tukomawo wano ku Monday tugende mu kkomera ly'abakyala, twagala na kulambula ttaka eryo lye baagala okugamba nti bagenda kugaba baagala ligabira mu Musigansimbi. Tukyeyongerayo mu makomera Kitalya, Kigo ne mu buli regioni eya Uganda tujja fuba okulaba nga tutuuka mu makomera tuyoke tuwandiike ripoota eyawamu gye tunaawa Parliament nga minisita owa Shadow mbawe Parliament eryokera bekyekola nga nange njitwalidde eriisa eryokubiri. Ekimu ku bizibu wano bali batya nnyo bannamawulire naddala kamera, tebaagala kamera. Kirimu obulungi olwa security naye kirimu n'obubi nti buli wolaba omuntu ayeekweka kamera emirundi egimu abaako byakola byatayagala nseekole ki nseerabe. Naye n'ekyo nakyo tujja kiteeka mu ripooti tulabe nti abantu abali ebweru biki bye basobola okumanya ku bigenda mu maaso mu makomera. N'amakomera ogajjako ekifaananyi kiri ekikadde ekyo kyali ky'abafuzi b'amatwalo okuzimba ebisenge ebiwanvu ennyo ng'obumooli buli eri. Tulabye Dr. Besigye asulanga wano naye ng'akamooli kali futi 2 waggulu, naye nga mwe muteeka okuyita empewo gyassa mu kadukundu bwe kati mwe bamusibira okuva ku ssaawa 9 batakyasobola kufulumawo paka nkya, ate ssaawa 3 nti kwata ekyemisana, nti ate ssaawa 7 nti kwata ekyeggulu, nti ssaawa 9 yingira weebake. Kwegamba olabira ddala ng'obulamu obwo bwa nnaku nnyo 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 bwe bayitamu.